Tana affairs and amazing express, or to transcend that tailor. Duma Kakaza, the unbogu guy, the guy that you mourned about to the Mutasa for a derriki, what to Kukuta and a barbara cabisa. Tuva Walanyo, Tuva de Masaka, and say, then to Tukawano, Sengatina to Kubi Simona to Gamma Ranang. Lino Naku, or Mwala Rialagana to today or Koto against Nenae, because Mutavani Wange. Rastafarian, Udangabana, yeah, Gamba Rasta, or because Sengai, Jakuisa, every Gamba directi, Oxinzidanga, Sengabi, we have in Gambi. Because Sengai and Gamba Rasta Gamba, Ayagala Kujaku, Chesawano, Bosiman, you got to have one debanabe, what you are Japuja, no nature, but maybe we decay in Brasta, Ayagala Kujaku, Chesawan Badang. Yeah, man, Agende ku police jaba yeyokera. Kati, so ebintu ebiri okati mufacho kutu kate tugambe ntino simanyi lwaki gundu we twamute gundi singa twamanya ne tuchirongo sabwe tuzinga tuchi insonga lwaki nagambye singoke ne kubira bano ne ngamba banange singa ono mwana mwala yabadde aganye ngagamba yeta yangala kusinkana muntu ina nazo kati baida magezi ne mwega yirira ne mugamba oke singa katulabe so ngenda kusoka kutwale ku flashback atono nyo na inga sina ngenda ku flashback ngenda soka neva za balabi bafika bwe chikola bujja abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait abantu bali Bahrain abantu bali Singapore abantu bali whatever you watch us from America bungereza I love you so much whatever you watch us from bunge ananga abantu bungereza bagala nyo Japan I love you so much China I love you so much kanto mera nya Japan ya Japan mubera mu motoka necha imu nsobola ku sindikira we motoka no se muri wa Japan I don't know. So blaming on you, but that's why I wanted the singa. Nga tulize ye kana ye. At least tulabe ngeje tugonjola mwe songa zino. That's me. Let us go in the flashback. Atono nyo. Oluvanyuma tukome tulabe ngeje tutanya mwe ate songa zino. Tuzigonjole. Ate rasta alime kujia kwe ucheza wano. Umutuke na semba ukuli danga yagala kwe uchaya li sister watina atini. Yagala gina kwe ucheza watina atini. So, nechino wechibe ilao ntina yagala kujia kwe ucheza wano banai. Abantu veyo cha. Tulaba abantu mkwatila kwa zipichi pichi. Na agena na yoyo ucheza kupolisi. So kati rasta ngeri jena mula bali na muro sagala tetu tuko kwa jusa so katu gende kwa flashback katu nanyenda ulubanya tuko meo baji ya kunda yo musayi kwa abu yoyo goli kwa wakusweji kwa koro kumaso tonna ba lekena wafundi baba chakula wabana singaba kira kumachana wafuna chizibu chizibu chi Umsaito gwe buliza. Chizibu chi era mtu wa alwala no mujanjaba. Afa tu kawa kuba kufafa. Wo bazike wa no bazike wa bana na bagala wa kuchija. We wani wa mwe. Tina mtu amela kusalo salo. Ono ya mambo kuna ngo cha mwe chita ni kama kuna mambo kuna salo salo kwa mwe. Haina ne poro ye jize nga ye. Siro ya. Umsaito gwe ni kwa mwe. Bana na mambo kuba bagenda yo munda. That's how it is. Flashback what you were saying. Can't see them who was on your malaria. Give a record. God is seven, I will give a record. Obram. Obram, but the balloons. Business is a tumbler's ticket. Business is again did a dollar mass. Bila zitambula bulungi nyo, tujia kuba bulungi. Mujia kuba bulungi. Buchanga tuve wano. Enaku zino yestari nyingi nyo. Rasta, muri mumbera, chichichiche mutesa ako kola. Kati chetuba detu tesa ako kola. Chetuba detu wagala. Ngatu wagala tukitlabi mama wabana. Aventi kiliza atu wabana. Kubanga wabana, tuba detu wagala tuba teke mchikacha awe. Basobola okutegeera embeera z'omukikanga bwe ziba zitambula.
tubenga tubeera nabo era tujja kubafuna tusobole okuba nti tubakuuma. Sazino Rasta ali kuki? Rasta era akola nga bwe twali tukola era kati waliwo ne business endala gye twadde tupulaninzeewo kuba akasente tulabika nti tukafunye tubadde twagala abe nti ate tuyiyayo business endala nze bwe mba nsigadde wano ye ate asigale ye yenyanyi eri gye twalabo bendala nedda sebo nino twasazeewo yangoye yangoye twafunyeyo ka boutique ke twagala okuba nti tuteekawo kale ulira ulira mama kati ulira bo wasubwa kati singa ogenda tula mu boutique ulira botiki omutima takukukubya bwo ulira botiki duka nawo mbulira botiki jo maana omwezi nga tutunze adde olugoyi ayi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 
Auli mtaba kwa nisha ya gara. Nse jo sidiri nana vila sifu. Okay, jeba leko mama. Nekataka mbuta nikita kugo kumuza. Nawe jeba leko sifu. Buchanga tufa wano. Chichiche waluwe kubieko mumutimo kama tina wanae. Chino msikati chino chisazeo wana ngeenda kula chino wangeenda kula chino. Nse nganze. Sina shenali mbadao nenga anti ubachino ubachino. Wabula nse shenali njangala chintu chino. Senga wabasa wolo kuja nituwa giri zika nyanguwa mtu wa mkulu. Nse nse wolo kubia na vana wanga kubanga na kugamba lasta. Taina usobozi usobola kula vijira vana. Atene wabai ino usobozi usobola kula vijira vana. Nse njangala kubia na vana vana. Atena si, hati kubwa yangala vana vote toli nabu. Irache chengana, rasto kubera na wana na wana kubera mchalo, tewali chenga wulu. Omu mwine la wamula, wali wani. Wamula la jari neba nne, taina buzibu kubera tugene wukasani tukolashi. Taina buzibu, tiba ina buzibu, wajia neba tulema neba gende wajibu ya vitu. Wachite gira. Nesi gandhi umana mwana muka suka, kubaka choredo liye mtu. Katugosa wala kutila umana wa mtu, wajia miaka jomana wa muka suka mubialo, wama mubialo vya yowa. Tebali mchalo bali era muno mchibuga siganti bali wala bali bulungi. Hey. Ne urede walindo akwanti family nene abanda we bali abazukurunga wabimanyi nawo muntu nga bakola mu. Tebali nga banomboke na munimiro simanyi kero gendo sibe mbuzi kutale simanyi budde buzi byete tezinava ebyo. Ne damukwano abana bali fine. No musingira. Sisi wajanga konti no musingira. Sibate chikola makuru. Omana omana gendo kusinga. Bagate kwa watu ne kusinga yo mwa. Nabanga abera mu chikazi. Ochiwuli ne chikazi cha. Katinganze mbadde next today. Nganze wano tutegeeragane ku nsonga z'abantu. Atakuleze naye atasagala kerere. Nasagala kerere njagala tukwatagane. Kubanga nze ndakugamba nti okomewo wano nze ndakuwa omukisa ogukola ki? Omukomawo wano. Njagala obere muntu mukulu okakkane. Era nziza nga ne wenyini bwoda anti nziza jooni nga ndi mwana. Nga n'abaana be kwa babo ulwola ko zungana. Gwabati ababa wanaleka je wabazala nabantu. Ati nziza nabaleka mu kikacha abe. Bali mu kikacha abo saba sula wa. Nzabanga bali mu kika kyabwe ewa kitaabo era kitaabo abalabirira wakati nawe situla abaana abaffe obatuwa kitaabo akole ki abalabirire obateeke ku mawanga nti kubanga nafuna nazaala si bwe bakola abaana bwebantu owulira nga tojja bbasabaabaana basitula nobawa kitaabo sima ina cha mukomeza watenga tanda kutenda kumanda mugamba bwa batiri da college esonga kwazira to kumaki ozono na asagala kuogera soko lindo kwogera nyoni soko lindo konjogere zinze esonga endesa yaba batu badiriza ki esonga za abana akini zatu ogere tutesenga abantu abashi nga abantu abakutabu kujja kubanga abana bangi siye yabanzalamu okiwulira nze ndi wadde mboka macha abana ngaba wadde basibakozi eshi kubanga nabo ogenda ku police nga sibuga enti abana mbakuwa era ne polisi agenda agamba nti abaana mu force mulokuba kika kika byebi kyokola abaana bagenda kulya bwali abazaala bamala genda ku bakuli anda bonaliza abaana bazaalira ku kya bwali abazaala bamala genda ku polisi kufuna na sasa polisi kanzala abaana bamala akategeera au sobera kusitu kagenda ku polisi kubabo wale ya galala sikata wagenda ku polisi ne kukiriza nti omuzaale mu abaana abaana mwabazaala mu buntu era mula banga alina obusobozi okukuuma abaana. Nabazaala nani naawe? Oba ne bbaawo oba nani? Ate oba tewabazaala nange ensonga eyakugambisa nkomewo. Sooka owuliriza kuba oli muntu mukulu njagala beeremu amagezi agategeera. Era nkomyawo nga nina amagezi agategeera. Sooka alina kuba senga toyogere. Senga mbadde sigalina. Wandibadde osooka n'okkakkana n'owuliriza. Era nkomyawo nga ntegeera kye ngenda kukola. Bantu bange saagala.
Buchanga tuva wano chiche chote seti gwe muri chiche chaka kugira ko mubongo nzi kibande cyakanzigira mu bwongo ezongera dem ni dobozi tene no kuhulira ya mucyara wange nga ngambe kigambe ki kimu abana bano bapwara gena bazara abana bano bapwara kucyara oba abana bano babirewo mpaka kubateri ya kubano nawo nga sinze era ne kinna simba yokumanya Gumanidi, ye eat a singer, mbu singer. Gans ever sing up in the room. I know what's in a while, bend it up, and I'm going to go to the house. Ebigambe bimuvamo neta binina mulamwa yogera chibalutegeleka kuba yali namba kaza abana abawaya abayo nita ina buyiza abana buyiza ubana belanga mechitija baba wazamani zamani family genda fuma bwefana bwefana nangu ata wanyanga wuliza abanyonyola sirika ko sirika ndeka kasiga kusika wajanda gwe kakodi yoko nga kuwasala woge neno lukalu kalu baba kuwo basaddaki ere abo nga wachitwa lachitwa ne rasta ne mungama komewo mwali mwagala kunkolachi akati banda yemaze yetaji kubanti mulina kigendo banda yemaze ne muchara wangu yuko sibanga ko bajja bazunga kwagala bana yesonge bana babogo abanzala mu oba banasezala kati komewo wali abangamba ko mawenze nali ngati abamo na abana senga gono nyo wango bo yizo kuba mwakati ya kasima ku simayi ku muganda wa mashaka kwa kujana weta gali koti nonye bana ba kati bonna family ye munazala yogera nga boyogera mukaba ndo taina mu yadda katola na olinga mu buseza bye muri ko menda muri bizeza kubanze na kuita na kuita na kuita na kuita baje to ukira ku nsonga kati kwesha kitu kidogo tukide ku sababana che chukwe kati mgeni yali no kwa yanjula joli gobacho tukide kati kwa we yali atotegeza mu mukayo kana lwa nzani no kwa yanjula joli ntimama nsongedese njagalo mpa abana go wampita era kwa lino kungama ntisela omulamu ogwa kuisa kwa kuno topa na sala nyanga kuendiga gwe kenyini go wagalama What's the secret? Ngabe twali tutesezza yagamba nkomewo petwade sanyo sabana kuna kuna kugamba bwewe nabanja kanya ku nsonga za abana ambulire nsonga zonanga bozikola ki ngabo zitambula ne kati bwe manti omulamwa kulinga nti kutte kukola ki teguli wate kiringa mabega je twava
ataje tukolachi je tudda kata mwenze mbasi tegera chichi gena maa kata mbude mesa wenu ani kwa kambuze nyavu bigambo chivyo walio yaga lugamba senga biwagamba senga no singa rasta wata alio jamu gamba bigambo kati wawanza ni narinja galo mugamba binji na nyo ni mugambi kona mbude webuli kati mkubuli le simba njina kumanya wenyiza bita ni kakubanga wa mtu akutukira mu nola ba gundi mwajide ngane mwenyini nyini wakulane wa mutandika wachuhuli kumanga nalimba njise ngoo sanga mneru liwa mutabaniwe ya liwo biye kubigamba mutabaniwe ya yoke ya bebi mwe vitali vitufo wabi ya beha mwenyiza na yoke revishi hebi inji na ye katimazo laba nesenga na ye mwenyini chizichi fana na muni kubango fana nila dara nyoko sima hiyo babu kwa mazara onanyo songa se wadyo ya galo kunyi nyonyola wani sasa na asili onyinyo nyole songa onyinyo nyole songa mmane songa eriwo kubanga nze bwana bwo nyinyo nyote nange nina magezi nsobola kuanti integera nembe ya menye songa wakati wandi kulebe owawala olinga ise mubiyo owandi kulebe neba manya ati mabuni wakati awanze nategera wosi nategera ke chinde kubanga bwe mulekana mugo yachi bwana wawe tunakitwala bwana wawe amagaga mayuma nyinyi sikana wawe si koti ndo letu bwana mugo nacho bwana senga nani maisha ndokchiga bwana mugo yake ya senga senga abasenga kuva buto senga kusenge ka songa Nage njokele kujamu kakana oni mtu mkulu kisenga songa chizaso okumalanga mukamwa byanyu mutabani wa kamwa ali namageza aga kati bono dai mutabani wa kamwa mukirizikanyiza mbaka manyi tutugenda kukanya otani nje bwentunulire embera zo tambulira ndaka ngatachija kupa magezi asa waje kujanga na yebi mukubi mukena kukanya kuchi ngakena munyonyola chicho jene ani kwa bikuba Lasta na mana amuza. Lasta idechi sana. Aje kati lasta bimu obi abiyingirira mu wanga tali wo wana. Anti chengezako kugama kati kwe boda yone musinga lokena munyo nyola chi. Anti kati mwa mwa wana. Lasta na abuma ndoza na. Ali yanyine ya baba. Ndoza buti mba wodo modene. Ndoza jabati ndye kwa ya mla baji. Manze simani na mama. Kana bwana kali na mla mwa kwa mwana. Kati wodo na mla mwa. Kumbulira mla mwa. Funu mage. Ndoza kufuna. Ale sija kufuna. Ale mla mwa. Sija kufuna mange songa ndese sija. Yeah. Teri wo kumeza. Bwana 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 tokapanya nange sija kumwa. Eriwe nsonga kujowa. Kati nono musajja yandibadde mwa magezi naga mama mukazi wa munnange. Soko ka Omusajjo chaali ndawa wele kwa magezi ayagamba. Ekike kya mu musajjo no mwana. Nene musajja ne yaye naye kalabada aye naye yele baba. Abantu bakano mwa kale kike kya mu. Za magezi le nyomu. Ugenda basala ambaru musajja. Ona kulile mu chikanga tasho. Ugenda basala ambaru oza. Ah kulile mu chikanga. Tubalabe byo mu chikanga. Dichi. Eliyo mwana. Wina tusaje mukolele kugenda mungala bana za. Eliyo mwana mutwala yokola. Bwana ga munna bali mu chikanga. Bali bali mukolele byo musubiro. Ekitegeza. Mwagala basa nabo tebana mulira bi mwamuteeka mutye kibagana nokumuleta wano. Bwatusi kama chali era wali badde otegeera ndaye chimuliko. Abantu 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 eti wabo bajja basa nabo nyakuwa ate kugamya nti wange. Kana to wala chi kulachi bali eri wabo. Okitegeza gwolinga mbata. Abana baba tosobola kubalisa abana bulikano bulikana ale jamaa baada keta mwemba ata Kubanga toyina kagezi ya dagategera wandi badda uwe nzabye nkubanza sija kuva nonge songa yenda wandi wange wo yasamira wo gaba sika
Oli muzibu wakusinga mutabantu.
Bwaba uli nanti nze byanjogera tebili na mulamwa. Afu tule nsonga ze nze nziwulire. Mbeko nengeri gye nkola ki? Gye nzimenya menya. Nina ya afu tuka mfu. Efanga nengeri nati kuse wano. Kuma wye tu sana. Bwaba uli kusa mtu na kutukila kwa natalika kutuma. Natalika kutuma. Mwaba uli kwa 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 Ngaba yaga mantali ne songa za yaga lokungamba. Ngaba senga ya wazo. Senga na sirikini deta. Nempulidize songa za zakolachi za yogera. Nenzi uli langa wazo gera. Bwemba sobalo kuzidamu. Nenzi damu. Ezigana nezikolachi. Nezigana. Nenzi na songa za yogeri. Agenda maso. Bwamba degomesi. Bwamba la butete. Bwamba la buti. Na si ensonge ya tulese kwa jili domula mwabutia kwa kusababana chokama kwa hivyo kwa ensonge ya mwabutia na kukama kwa hivyo kwa sababana chesha nende na kumumwa kakati mama mbanga ni yamara anga afudo na yebaka ama denga tafuna mikambo ya kwa geranga kwa miyo wanu ele ya madai ino kwa miyo kuna kwa kufumi jili zana wevu zana wakamba mzila ya tuke za kwa geranga chi ane kwa mani chiche kariki ya wakugamba seva wabula kwa kuogela wakati tuwa kisi usi alana bongenzo kusababa ononyoku gozo kusaba wawereka yoba wereke ntikati akadeka tusempe mungo ya ande tukewani yao wali hatu aduzi za mwali mubareta mwabareta nga mwagala kufuna mu mwagala kube nanti mube fuga mwagala kuba nti mwagala kuba nti mwagala kuba nti mwagala kuba nti mwagala kuba ya kuzibwa kubanga soka kubu uzane yebaza Omuntu bwoba oyina ensonga ku mutima ogikubewo tulabe engeri y'okikola ki gwe ensonga kizimuli z'owulira zonna zonna ze wayogera sosobola okubawo nti senga olw'ensonga eno neno ne bwe ziba 20 ozimugambe nti olw'ensonga zino sigenda kuwa baana ne senga ayogere agambe nange olw'ensonga eno neno mbadde nsaba otusonyiwe oba totusonyiwa oba tukole bwetuti nze kyembadde nsaba because bucha ayingidde wano temunnayogerako ku point yonna muli ku nange amabiri amatwe emese enkadde emese ento emese ino bwongo emese tayina ati nange kyemugambye ne mugamba nti senga yabadde afulumiza ebigambo bye yangamba nti nzije nkole ki abeeko ne byangamba nze nali badde nalo sirise da ne nkola ki ne mpulirize ebigambo niye bigambo bye nyinyi bibule nye nkola ki yagenda maso nati na bigambo bye kati nange ndo kwewo na chana sasula munda biganye okuvayo kati nze nkole ki nange ndo kwewo na chana sasula munda abana bota kuza nyino kugenda ni senga tuba nti tukakanye tugende kumulamwa ebintu senga twabiterereze zadda kati nze ne mugamba ebigambo bifulumye biganye okufuluma kati nze nabi mujja mu bujja ndaba simanyi senga bobera ngo muntu akuyise kangeze ne baluba rukiko nga mutu de nga bakuyise buyisi sigwa nanyini mukolo tosa kuyimbira ndaka kuogera lelelele sigwa nanyini mwamoro na mikolo gya banamwe nakuyise ne kugamba sengo jja kujja tuogere wavalo na chikugamba wandi bado jja kuzino ulilize ensonga zenkola chi zenkugamba nganze ne watuse mukuwalabuka nkugamba mune kaka na tokakana oboza mpala na mpaba tonzala nga mubana saba zala mubawo saba zala muganda wo saba zala mwani okiwulira wandi bado asirikiria no ulilize je kugamba sasi mukugamba kati kolacho wawo basaba by force babo Kati zote kala kubuza. Yama nyama,
I'm going to go to the house. Tongana kuwela wa mataka kusidisa. Kati tandi kusidisa. Zani no kusidisa. Tandi kusidisa. Kati wakoze mkusoo. Kwa wane jineni ya kajita wanya. Ono nsonyi wa mkazi wa. Kukuzo. Kukuzo wa chenji. Ono nsonyi wa. Neja mwe. Najo jambi. Kwa wango mwe. Kwa mkamba. Aso kwa mkamba. Toko lati. Toka kani. Yuli la wakuwensu nga. Kwa sirika newe basa wa wakuwensu nga. Nse nakakanya. Nse mugamba yogera. Yeye nyeni. Omulamwa na aguta. I'm not going to be able to do it. Katitato olaba. Ekizibu ekiriwo kiri kimu. Mama ono chana nama kolashi. Kutegeera. Abakazi tuwa nebizibu ya femu bufumbo. Tuwela nesanyu ne tuwela ninawo. Nebu wamu biyogumi ya noga tino jachu kolashi. Njachu gumila nguo omuntu. Neshikanyi noga mba chino sija chisoboro vana chisoboro no vera umu mbera yonina. Kutegeera. Kati mama ono chata kolashi. Chata manyi. Wamubu uzalulinti ebangali nalimaze mchalo na habana yajja ya kudamuchi. Yali tajanga yoko. Oshuhulia. Kati tasawula kuwa mateka mbu ya tuwalabana. Tamanyi jemfude nashi. Nabana. Omusa joo, simanyi mutamani wakujo kulewe wukandina wanombu njagalabana. Tamanyi vizubi ya gemi mpisemu. Nabana bange. Nabawa wangu kufaje tuwata andikira. Ya sanze viko zeshi. Kato onayebawu. Onayebawu wange sawa zino kwe nina. Biwaitamu nuno. Biwaitamu. Sagara chukua. Mwini mwemitemu ka sagara na biyo. Biwaitamu. Lisinga liwafuna ni rasta. Sinti obasanyu. Mwini ya manyeri ziwe wabela kolashi. Nesanyulie. Uchukua kwaze sike na furu wa msengete. Chibande msengete wana chino. Na yenze chintu chesungo kurumi liwe chintu chiri wa mashitia. Chimu. Lakwa mwini mwende mpia nga sagara kuogela. Biogela tulimale wo. Yenda bima biogela na ye. Chiba chinyumu miliza. Kuba pabakazi tuina vini wetu sidikali ya mbufumo jetu batu kuzeshi. Jemuga mwuri. Jetu batu vude. Wachuhulila. Katibu nji vye saga wa chofuwa na msaja wanari ngena na munga mangenze wafi. Wachuhulila. Oh no. Aha. Samu gamba tiyobamu na ya vichibichibichi. Kuma mulimu ya vitanyuma kolachi. Kumuga amba. Katinganze mchuma mulimu tuya kumayeka. Nze saga mati ngeze kuwa ya na msaja. Tudemu tubelele. Kuma nze nalimu manye chindu kuchi. Eche kule kumutima. Kumutima. Chata manya. Atene uri jenalila ze chata kolashi. Chata manya. Nze naine songa zange nguo mundu. Kuchuhulida. Bwenda tambla nengenda. Nga manyu wali yechi kolashi. Sina chenda sanga. Yeso kolashi na kumone nga kakolashi. Kose toli inge. Kasaba na bandewele. Nasa wala pala vizia luli nga lintia. Katini nasa wala ukubala vizia. Rashi basi ya nabane. Kwa kataba kwa wangako, mchitango bezaba nanti batuwale, habanda bangabagala, mbunaba soma, haba sasutila fizi, haba wabulichimu, haba gulide mele, kainacha, nange mkolo uredi, kumani nyo mlimu wangi. Na ya akola, tulibulunji nao ilogu embelo jikolaji. Ojiulimajirawa. Katatesa wa hiyo. Yene nyumba njirawa vana, mwase kwa taba, mwase kumbaze mchisina mwiyabi wa. Ojimanyi jino osinga ne. No, nyeza kuonona ate nkwata abana bange mbaje mu mirembe je balimu mbazi tulembaze simanyi mu kyale simanyi wa mbakube yokunaku je walabayi okiwulira
naye kati nze mutima gwange senga chenjagala amanyi era otegeere okuva ne leero nti gwe bwoba wazaala abaana bo kubanga naye towazaala musajja atya gwe bwoba wasalawo okusuula abaana bo gye wabasuula neeno n'ozaalayo n'obalekayo nayo n'ozaalayo n'obalekayo nze wandindese naye nkuza abaana bange kye mbadde nteesa kati nze kyembuuza ne mbakuliza wano kubanga ne wano wendi nsuubira okukola ki okuzaala kubese wenna nja kuzaala tolowooza mbu n'abaana baagikulamu maama abaana bange mbakola ki mbayina munda era nja kuzaala nyongere ku baana bange byenkola ki kyembadde nsinga okwetaga tinaa kugenda wala njagala mbeere n'abaana bange kubanga nina obusobozi obusobola obbalabirira okiwulira bizinesi yange njirina omwami wange waali tusobola okwerabirira abaana webali buli kimu kyonna kyetunalako kyebanaakola ki sigenda genda wammwe senga mbunsaba buyambi bwemba mulina bakulima bijja simanyi bakuzimba bikoze bitya simanyi kukusamira eyo muyinza okuba musamira oba mugenda kusala mbaganti munangabe ye agenda kuwulira mu kika abaana bamanye ebyekika nze simanyi byakika biriwaabo buli omu buli ggwanga liba n'ebizibu sagala oyogere ng'omuntu atamanyiiyo ebbanga lye wamalayo gwe walaba basamira abayinza okuba tebantu abaweza ndi mukamwana emanyi kyo bawo nabanga ngenze bo ne bagenda buli muntu aba n'ebizibu byabo oyingira mukika talowooza munno ojja kulya n'abafu si buli musazi nti buli gwa busazi bwa wasa omusazi mwenna mugenda kuseera owulidde maama njagala owulirize si buli nti oli bw'aba ali abantu naawe ne bakuwasa naawe ojja kubalya si bonna bwe mba saasobola kubalya mwera ebbanga kati ndeka mbeere n'abaana okomekereza ogamba otya nkomekereza ngamba senga ku mbeera gye nalaba mutabani wo gy'alimu ne ku mbeera gye yandekawo ne ntuuka okubona gwe tewabimanya kyova nakugeye mutuuze akubuulire emabega yo ati tonabimugamba era ne wano tulina ky'omugambye omugambye ekigambo kimu kyokka akulekera abaana b'omukuzi obakulbatebyo ebingi tobyogedde ati tonabyogera abaana tebaliwa nti saabasuula nti nabasuula wa musajja nafuna musajja ne mbasuula ewaabwe womusajja nze abaana nabakwata nembateeka wa mu kika kyabwe ngaera bwano bwensise ne mugamba nsaba abaana bakole ki babampe badde wa mu kika kyabwe kubanga omusaayi gulina kugenda wa omusaayi gunnaanaye eyo gyagenda alandagira kubanga nze nazaala abaana abatali banjawulo abaana ab'enjawulo bwe mba nabazaala fine nabazaala era nenkwata abaana abo mu buntu bakitabwe baba nti baali bali baagala ne mbakwata mu buntu nensitulaki abaana ne mbatwala wa ewaabwe wa bakitaabwe era ntwala obudde nensobola okugenda okulaba abaana abo bwebakolakyenaba kyekino senga lwaki temukikola bwe muti n'ogamba oli ntino ojja fisangayo kakadde abaana obaleetetebalabe webale nnyo kati ngayo bwasituka nagenda ku buko ate banebiate abange mbanoonya ku buko olibwaatu gyebali tebali ewasezaalawo newanazaalawo sija wabaleka abaana bange bali mubakitaabwe ewa kitaabwe ate era ne bwe mba mbatutte wa sezaala baba bali ludda wa waabwe mu kikatebali mu bufumbo bw'abasajja balala wabula bali mu kikaabanaaliwamusaonoyalabeka newe yatuuseeyo yakugambe yepangisiza abeera atyokati eyombeera nze sigisobola sinatuuka kweyo mbeera nze nsobola okulabirira abaana bange nebba wange wenasobola okubalabiriratemuteeka mwezona mwesitulesizamwe batekwatabaaaale mukyaate nzijengera ngera kusumula munda babaana sinabo ku bigambo byoyogera abaana obeesibako kiringa nti ki ekikwekeddwa kirabika ndowooza omukyala yasitula abaana n'akola ki n'abakwasa omwami ono n'amuwa abaana nti babe omukyala oli kyekimulemye okwatula kyekimulemye okwatula difensi gyateeka ku baana
era gabulazi nti omukyalo oli yasitula abaana n'akola ki n'abamukwasa n'amugamba abaana bano abaana baafuuka bannange njagala ekintu ekyo tukirongose baafuuka babe oba babe omusajja bawasa omukazi ng'alina abaana mu buli ngeri yonna abaana baba bakuyita taata oba taata waabwe mumbeeyo nenno babeererawo kiki n'omusaayi gwabwe mugufaananaokubanga wafuuka taata waabwe mukubalabirira oba taata waabwe mukubawa buli kimu baba bakuyita taata kati kigasa kyokubeera ne rasita tagenda kusoba balabirira kati taata yeomwana yenna yeetaaga buyambi singa rasita yalekawo abaana abo nga bwe yandekawo n'agenda n'abaana nange nembalekawo senga abaana bwe bafaananga mbuuza kati rasita ye bamwyita batya taata w'abaana nono taata w'abaanarasitanga taata w'abaana taata w'abaana bonna bataata b'abaana ati mbuuza rasita ye nga taata w'abaana abo afunako ddi obudde nabo naye obakuzaako ngaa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 a
kati bagende gwa kwaleyo anze sina buzibu mbasi kwa kaza kazi wao abereka gende byo warasa ah sokoleke sokoleke sikwe nataka kubera nabo bano mpaka sigwo mwogerera amagwo kiriza akagaga hizo kana okika okablaza okiriza mukazi waberenga ngavano gende warasa bwafika bana kubigambe nimpa mutasikiriza bwedi abangambi ndintu tebana wa kitabu era batwa na asura na kunganya na kunyeza ama atakwa nawo atakwa ni agate na wakatwa wewe wewe na wakatwa na chonja dai tebana bana ndikira kutanga kwa baba sema hiyo bana kutanga ngenda kubele akatemba ati baba akala bana baba na kwa nini kubele hiyo abana bange tosa kubele bana ndio wale yesa wabili Mwacho kutakatuwa kana bazale no mungwa jasimbo abalabe sawa pili Ndo gomele na kufa kunga kapaka kumbaya Mbamu yambi mumuyamba Mbanda kwa la muwaka kebe wali Mbanda kwa la jewe bali ya teba muwaka teba wali Mbamu yambi mumuyamba Tetuwa la mumuyamba Kumbuna ababa abalabe kwa kuba yeye abakuwa Mbamu yambi mumuyamba Mwana ni nakuda wa chitawe Chitawe wa wa Chitawe wa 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 Aba ina musobazi Tewali musobazi Senaba gome za musibu ya Sina shogera kwa tisina budde kubanga fena kusikulo tubelawo nakukola chobo manya kakato mwana wolo omutolo akitaliwa chibela nakukola gwaga gako kubeza kwa omwana wolo omutolo akitaliwa gwaga gako leta waba kozi naba kozi muba manyi akola bibye omwana namuleka ngate wakulabirira mwana muto mama wali mama wono nazala wange wali muchala mukuru atai nakeso nabazukuru abatobo naye basinga jebali etusobola kumuwono baby kubaye yeta gokola yeta kenya okibule ateze sija kera kuma chorusi nzuke nkube etonya no genda muji ku mulimu no mwana wange sagala mola byanako kati mbuza mama wa rasta yemu yafa kati nawo yo mama chi tole teze sitole nawe za mubyalo nawe za mama chi waliko ba mama wa nawe wali mama chi echile ba mwana wange yeta ka future zine sawa kwa mwana yeta ka future sawa yeta ka kesho ba mugadi abana abanonya bali miaka 10 nake sabi doma zana jo ulola ba mwana bali na bali takaya na ngo kujao yanonya bali bwenyabu nzevuza gwolo mukazi go wakalaba na mama wono nazalawo Guwakaraba, ya singa mama warasta Ya singa mama warasta Kwa hana ya mama warasta Kwa katika chino kachikule, omutu omubi Newe mwisinganyo omutu omanyanti mubi Luachi wa wakaraba Luachi
Nakunyonyera zebanga le namalanga ndabe mbera sinuji neva. Echale maganya lasta ne no Mwebaze kumusime
Byongera kuzimbulukusa buzimbulukusa ki nsonga kati nze ne musaba okugenda mwe byonna okukakanyera okujjawo byonna ensonga eri etya emu yaabaana kubanga n'omwana w'okubiri yennyini gwe tukubirako empawa tetumulabako tulabyeko omwana omu ate tumulabyeko lwokyo ati omwana mugyewo wano lwa nsonga mbadde sa guno omwana tumulabako n'agenda omwana namugyewo luli nga saagala mwana oyo kola ki kuwulira bigambo ebyo era olwaleero nze nagambye oyo nemugamba omwana babadde bamuleesawo nemugamba nedda omwana oyo muleke ebweru because ebigambo bino basa ekisooka mwana muwala era ne luli namugyawo because nali mmanyi oba ontegeera saagala awulire ebigambo byekikulu ekino era bwe oli waddembe okumala wano omuyite omulabe naye nga saagala alabikire nyo mukama mukuleekana kuno era ensonga n'olwaleero mmugaanye because n'olwasooka namugyawo nga nina ensonga okitegedde senga so oli waddembe okumala wano omusaba omwana ajja mukuwa omulabe bulungi omucekinga akabino baba kakuba omucekingaomucekinge okitegeddeolabenolusobalugendakumulaba nalimulabe naye n'omulala njagala mulabe singa tewasoose oyo simanyi embeera ki gyakola ki lwaki sitewasoose sigimanyi kubanga tuwulira mwana omwana gyali ali wa nazaala mwana ali wa nazaala bino ebiseera byakisala mutwe tetumanyi omwana oba bamusandakubanga bwobanga omuntu ddala alina pulaani bw'aba nti ensonga twazze kuza mwana n'omwana owokubiri yandibadde akoze eki amugye wa nazaala n'amuleeta kati senga gwe omaliriza ogamba otya nze maliriza ngamba musaba abaana akole ki abatuwe bwaba agaanye ajja kujja ng'akole ki
alaba abaana be webali. Bwaba genyega ayagala kwekuliza abaana be. Tekisoboka. Senga. Mwana alina kuyingiramu embeera ez'ekika kya kabwe. Muli abantu. Omwana talina kulira bweru. Muli abantu wayoka omwana n'okuyingira. Oba tuli abantu naye ajja bbalya. Omwana talina kulira bweru. Agenda bbalya kati. Omwana alina kulira wakitaabwe. Omwana alina kulira I can't get a little bit of a nga rasta asula wansi ku kapeti gwosula ku mufalisa ofalisa kumu nga muli akawunga n'ebinyebwa mwoyagala okuliza omwana yembera mwoyagala okuteka mu abaana abo babiri bakule mu bojja basobola bato batufuna kyansi netufuna akawunga ako netukalya abaana bano webanatulema okulaba abaana bo oyagala nabo basule. Katimbuza, mbono munenyeza lwa nsonga yatwala abana wasenga wanazalawe lwa nsonga yali talina budde akola. Talina budde ne wabalira nga talina. Anti gwe mpumba. Ewa, gwe mpumba. Gwe mpumba. Olewa tutene muntebe yetewa jisa ya mpumba. Yetewa jisa chitanda. Yetewa jisa chitanda. Kwa mani olaswa higila mchisanga lao uliruko basura. Yo jisa chitanda. Yo anonyacho mlogo mbubajute. Jiyangu ya no kwa mwofu. Kasikaba yoko wakiliza nobera yo. Senga bade nchakubuza. Gwe ongambia rasta yafuna kati botiki ayagala kutandika kula. Gwe otunda manda wali ne nyanya zo. Mbuza. Ani agenda okulabirira abaana abo? Abaana abo nze nina eddembe okubeera nabo wali wenkolera. Kumanda. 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 Sintono na kwa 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 Achibamu ya chile cha. Echibu kwa achibu kuru. Ya kachi ingiramu. Ya kachi ingira chibu. Niyo ya kuli za kunanda aga samba nana. Nyabu kachu kwa. Mwase neje miaka joi na wabangu wabande muka ungo. Kufe panga nangu li mjone kato chari muka ungo. Ela kambeze. Ochari mubi. Na yechu wabamanya abana abangi. Badja kalia. Badja kalia. Wabwa itaba genda kalia. Badja kalia. Kwa wato malili zotia. Zanjaka wato kuli za wengambo kibika. Kwa kubule. Nampuya kubanga kusegeye bigambo byayogedde kakumukaka na mugulumpuli ya nene. Olokuwa kali akawunga ne kati omwana ngagenda fena kitaba ku kapeti. Oba basirawa ne jjja nga bezinze. Agenda kwebi kakade ya sega. Kwekira kwa kyensula ne kyendia ekikwata ko. Senga. Gwe sumunu labana okwata. Naba yesi kwa kati ya yokade. Yavudde mu kyalo. Muchalo jina vude, abana abo jengeno bata. Jajwa kwa sikula chiyo kato. Atolo bwone sewa kena kweli kati. Mutawa niwe ye asura kukosha. Bwone se muchalo. Mnyabu kwa kena kweli kati. Jajwa watu malirize. Mwemulimu liyo bado teso. Bana nise nana vye ntesa kankubule. Chankubule ya senga shimu. Sigenda kubawa abana bangi. Abano jambata. Mbuba mwina jemu sabolo kwe yongira. Onatea kukuba vyo bigani. Sebu, mbubanga kwa adokendo kumalirize nsonga zini. Sina jengena zongira. Senga, nebe nabadde okuyisa okugamba. Bya kugambye ko. Tena agenda zonga abanya bakaba. Bya kugambye ko bikola ki? Sina gamba ko. Bana omwami bigambo byayogera. Sina gamba omwami, abana baba muwa. Sika banga ko kubanga. Sika banga ko kubanga. No musa awe bale nnyo. Naye ndi musama. Naye ndi mbuzi kubanga abana ndi mbuzi naye ndi musama. Sikiriza abana bata. Naye ndi musama naye ndi mbuzi. Nebe jina wa myaka 5, nebe jina wa myaka 10, nebe jina wa myaka 7. Musayi gwe gulina yeye kugambye mbyambye lwacho gwesibako kamesa gwesibako chi
Abana ndoza tukirizanyiza oyino kudayo kuoya oya rasta chaba darozo kujyo kweyo cha abana bayi kujyangalala shokari ndako kweyo cha yeyo chaba yeyo cha na tutusumbu washaka yana basoze ngana uko ngana abana bonawo ngana basoze chine tatawa bana sima ibichi bichi omuntu mkulu kwagalala munja kweyo cha afe yana basoze manya bafa munako Kata wachitegeza gwana wabwa chidaba. Oba fafe. Kati abulile nono mkumba na agama mutoweni. Tata yeye chaga. Kwa kena kumachane yeyo cheza wanungo gamba wana mutata wa mweyeyo cheza. Aba ya kute. Kata wana wana kukula kukula neba chitabwe. Aba na wana wana tata wa yeyo keze. Leba manya yeyo keza. Zemba na mwokezo wa roya wa ya mwema. Ato wana ni kata wachimani. Kwa kena kukula kata wakala nga. Fanga wala wako lebi dada. Onge ya kata ambite wakala wa. Aba tuwa ina vyo kona. Nja wana wanga sinaba vwana nja kuple ingira kaka tani. Never give up. What are you? If you are going to get your money, you will not get your money. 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 Sirika nawe. Niyo mkwezewo. Mkwezewo. Na kubaganya matama. Ojibani mtu na wawana. Sirika kwa nawe. Kili zavana wa jeshu nawe. Uche si chukuru. Ojibani mtu na wawana na asa. Kili zavana wa jeshu nawe. Abaganda bagero lugero. Na yate mwa tuka nebo toka. Nojizibi kila negana. Nojizibi kila miunda minundi negana. Tuka nojikasuka nojitunda sukula po. Nema jikola mtu. Na yate onaka. Kati nange na mchita chita. Na chita. Onajasa wano kumeta anurasa ni akubana. Na chita. Ya si so ngata mikuata ko. Nize manyi. Ojibani wajakunda warasa chukumima. Sija kunda yo. Yolanda laila sija kunda yo. Ojibani wajakwa fulatu wala vana. Choya gana nuko. Kwa kena kwa vana. Kwa warasa. Bulibusa ndeka mbere wa meza nkulaba ngo missing 5 zili za Rastafari sina cheneta aga nawe wagamba mwe yafuna injara ataka tenda kuzinobamu injara za bwao katalifresh kumbele kola shi atana ne bakunula tuli kukatamba tusibakatambula bwichiri ochimanyi mukaji sawa zino sasa injara za bwao ateza bwao ngali na wanyina simanyi sengawo batunda manda mbuza bwao ngasula kukapeta bwao taina gamba tuzi mbuza bwao taina gamba ye bichere kaza bikwata kafuna mulala deyo achikazi china mukade shi ati cha mulala katuwa wanyina Don't jump upon a young girl, but I'm a woman of Mama,
I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Sit down, Miss. I'm going to go to the house. Wali kutengelele. Kaya hawa notu kane wala kwa mkazi. Ojia kubela wolo wazeno. Kaya hawa kutengelele. Mwayari wala me yari isenu isi.